Obutamanya tebukujjisaako musango. Olwo olunaku twaluwaayo n'alumanya ne saalumanya. Kumulangira Teeba Home Cinema. Abaagalana nammwe abanyumirwa action. Enkoko eridde omusiri gw'ebikajjo n'egumalawo. Mulangira Teeba Home Cinema. Ladies and gentlemen, kino kye kibanda kya firimu gye weeroboza ku buli firimu gy'oyagala okulaba. Kuva Mande paka Lwakubiri, buli kika kya firimu ky'oyagala okulaba tukuteerako. Ate ku Lwokusatu eba firimu ya ddiini. Eno ya bwerere, teri kusasula. Olwo olunaku twaluwaayo lwa bannaddiini, ffenna tubeereyo twetukuze. Ate ku Lwokuna n'Olwokutaano era oddamu okusaba firimu gy'oyagala okulaba ne tugikuteerako. Tulumbye ku wiikendi, jangu n'ekyana olwo yennyini gwe baakupimako. Tuba mu firimu za mukwano, anti ffe abaagalana twekanga emikono gisisinkanye ku kipaketi ky'emberenge, nga nange gye ndi eno omumbejja wange anteeka mu bikemo. Ate mmwe abadigize abasula mu ngatto, kwolwo lwennyini tuba tubayisaamu eggaali. Tusangibwa wakati mu kibuga Zirobwe, kukyala Amatendo Kasokoso. Wagala okumanya bisingawo, genda ku mitimbagano gyaffe gyonna, teekamu buteesi tayipinga Omulangira Teeba, oba okubeko n'ennamba y'essimu 0742 255 933. Kumulangira Teeba Home Cinema, Eruweru, Kasokoso, Zirobwe. Lwango, nsindikirayo 500.